Ariko bukene TV akaimba kajya ja Lucinta mezo tikabakoze ubinza akaimba kanse sane ntu yana nengweri kubanga banaye selector didi ojja kutta abantu uno mukasta so akudukira ku ngoma iyo didi selector didi teka iyo arenyanya marari gumba gumba angira toka ngada chaina na gogera nenga tumina nyumba zubaire omwana wabo we nantagambwa ko kya kulaba waggali byo nabibegoro ya gali obo muita mawaggali ze point yo ne mu byaddala ah Zenkula bofana nebintu byo. Ah, betuwa tukole ebintu ebyo. Tunonya omuntu yefananyiriza ako. Banonya ina muze nawe. Emanye ebizibu babiwasobola. Kati okufuuka omuntu omuzibu si kyangu. Eba balabanga oli awo zenda akisobola. Naye mulamu obwedda olabika nga nze ndabanga ggwe omutulugunyi omuntu omuzibu zibu oli ki? Bojo obi nange nzija obi tebampeterako. Kasi togeza kumpeterako batuwulira era tusobola lepukako Okay, kayimba kikozzaako nga tetulina lepuka kayimba buyimba bungi olwo kayimba ka mukwano gwange kuli sevens kayita mulungi nkaagala nnyo okaagala nnyo inayo mulungi mulungi gyali mba muyitani togira nyagala linnya Echarimu filimu zino bwetuzitandika Embozi zikwatagane Ezikwatagane kitofu bwetuzitandika ebintu bingi byatufaako amakaga ngigafa mushara nagenda kati bwagenda nifuna yo mulala ntali wano Sweet what sweet 16 sweet 18 ne tali mugwanga at the moment tabira kuno nenga uri kutinaina kasana yingira milimu nagamba kire bikankula bokuwata ngana naba wala obagala babo bali nana nyo kire ko bagala nasura ikonze tuli sinkana muguru ku mulyango gwagu nawita okay ari kugede tv ku program gwasana omuguri de omuchara ya muleka wona yabantu batube abantu nakuzobye kwasanya rugobuza boyfriend London America Canada kana kati ye tuli kuchi nenga bwe mutu abwa demo okwagala omuntu yena jyawudde jyamukoze ki jyamuje akantu kano kayogedde nkaweereza abakyala n'abaami ng'omuntu gweyagala ali mu limelight omuntu oyo alabibwa omuntu ameeting abantu abangi nti bweyagala ng'omuntu mwagale naki ekimuliko so sigamba mbu onakola ku tv kati aveyo takolayo kubanga tebijja kola mubona omuyimbi kamujayo gwasinga abayimbi tebalina bakyala So it's all about understanding someone. Program goes a way by Jimmy. Come here, what? Mangate pimira kuredi Nebo mvumo wa mutufu Na yobu tachogela Techijawo kubanti kwa gala Mulunji yambanze yamba Mulunji yegwo kuba Onkoyo kubanze Jagala nange mfune chitiba Mulunji All
oluvanyuma lwakayimba ko aliko kede tv omulungi oyinayo omulungi wo julius yangambye yayinayo omulungi bamuta mariam mariam yona gyoli julius akwagala nyonyini ddala n'abaana agambye bamulabire kubanga okitegeera mama chali era abaagala ani abaagala kasana ddeewo abantu beekatyobuna tubakonera nnyo tumva ku bukade tv ali wano nantagambwako nze ye ng'omuntu tankolera gokimanyi nze tonkolera mbadde sikimanyi naye kinyambi nekitegeera aliko kunewa tuva kuzubayiri kyo nkimanyi kasasa werema olwesande nga watudde dda era nokulaa zubayiri oba otegeeza nze wantamaatama bibiri awo kaakati kayimba kiketuzaako buyimba bungi naye waliokano zonna kolaasi zonna kolaasi enyima zabane zona zifuuka kolaasi zonna yazifuula kolaasirabamu makulu mayiro aki zonna yazifuula kolaasi naye nga nze kanyumira oboolyawo ne bannange yo abalala njagala kabanyumire gyebali njagakabanyumire akayimba kumbe kanyumira mulimu producer wange Nathan akayimba nga kuweereza nyonyini ddala akayimba kakolera kakakusa wali abakama records namwe nkabaweereza ne mbagamwe balikubeera ku Bukede TV temuvaawo antuweza nawe nkwagala nnyo fefe bakena nkomawo omwana w'omwami n'atagambwako ayagala kimuka kitaawe Rasama fish yari wo zona zona kolasi zona zona kolasi jamuli basi kolasi jamuli basi kolasi zona zona kolasi zona zona kolasi jamuli basi kolasi jamuli basi kolasi gimme kala gama finde ke rwacho guruba guruba nange guruba guruba nange gimme Muriro, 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 katumba Batman straight from Kamocha Akona, ababa Babiloni Rabadaba, mucha, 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 mucha Amiteri kute Java too much Zona, zona Kolasi Zona, zona Kolasi Jamuli basi Kolasi Jamuli basi Kolasi Zona, zona Kolasi Zona, zona Bukede TV ku program kwa sara oluvanyuma lwakayimba zonna kolas MC Fish nzonkwasa ennaku sirina kyakwongerako enyimba zo bweliriba kutagenda mugulu ze zigenda okola emigenda mugulu eyimba sima tata wa Yesu yani sima yakyaligwe bannange naye mwebali kwera ku program gosalawo abali ku Bukede TV ndi musanyufu ennyo fefe bakwena mumpe suubi buli we mbalaba mumpe suubi kuba nze mbalaba okitegeera munfudde ensonga olunaku olwaleero mwali nantagambwako mu nnyumba Zubairi omwana w'abawobe kati munne kayimba kyakalala kagala program eyo kayimba zomba bunyumira nnyo bwe butyo simanyi nange ziwe bunyumira wesanga bwotyo zibwintyo mu byaddala oba bwotyo era bwintyo zibwintyo kala kitayennemeramu wali okola kayimba kono Pastor Zulombo komanyi mumanya kayina osoloka wabantu ba alaba Bukede TV program kwa sala wakayimba ko nyinza ne empire option eyo kubiri singa sisobode wakayimba bali okana ka ali na matovu akagamba kati kwa nkube nkonyogo olu ako ebintu bya kulwana lwana zibwi ntyo kakati mufiri mwena tukulaba ngo musajjo wempise mbi ateri nanyizika uwo mutimo uwo muluvu omwenzi kungwe
Mubya daradara singa tata wo awaso omukyala. Omukyala wa myaka gyange. Oyinza okola kyakola mu filimu. Aha. Akati bintu byetukola mu filimu tuba twagala tulina kitusomesa ensi. Nti tata woli myaka nkaaga nga muzeyi wafu bwe yali walusimbi yali myaka nkaaga mu etaano nawe asaakaana kalinga ggwe. Gamba aba definitely bandeso omutima omubi. Kwa gamba wunzisa otya bwe yeemululamu okola otya. Butereevu. Bandi butereevu ki? Sisibaamu. Naye gwe ogumusinze naye aba akiraba ati. N'abali ku bukedetivi bakiragwa musango gwa taata. Gwe ogumusinze kati. Ebyinji. Fifi the Queen. Ebali program. Gwe bali kutukyaza. Naye katukusabire kuba ku mulyango gw'eggulu. Ebazubayiri bubenga bwagira. Oba oli awo naye. Batugamba nti yali mugeena byakabi. Gw'olowooza ki? Bityo kuba byakabi sirabanga yagenda nakukyukira kigeze buli agenda ekyo ekyo ino waba wabi ino yegeyena naye kati gwe naye tuwe bamazima bagamba mugeyena byakabi eri endongo golowooza ono dda waggulu geena kubanga geena eri endongo dda batugamba nti akakuba akatono oba ogenda mu ggulu eggazi lino eddene eddungi oba ohingira geena kati nange nabuuka mukano kano akatono mwempita omulungi aliko Kede TV ku program gwosala bwatu abadde Zubayiri omwana wa Bobe atugambye mu byaddala bazadde mweddeko there is no way otaata w'emyaka nkaaga mu etaano otwala omwana yenkana Fifi the Queen waka mu baana bo baana yetukule tuswala mutulekeeko nammwe okitegeera programu giwereza mwe nabalaba filimu z'abaana Uganda nabawagira Uganda nabagala programu gwosalawo nabagamba Fifi the Queen tetukwagala no matter what abeekawanda Produce a blessing, Sabakula, Sabakuleng Oma. Hana singa takadana. Kubukada na kolo. Hana singa kuli mila kutakalye. Hana singa kuli mila kutakalye. Hana singa kumuna. Kubukada na kolo. Be serious, don't you know that you're my pastor? I'm a tag of a Tuganya, I'm a talker, Fena Tukalia, Fena Fena, that the moon, the Kaltina, Havana, Kusukusa, Babi Waina, Lina Munya, Rwanda, Lagadima, Inja, Lina Munya, Kole, Gaitana, Sula, Womu, Sawa, Si, Abe, Nawa, Samunya, Bebe Kulu, Namakoye, Webu, Soka, Kamedian, Muzungu, Wasoloti, Salam, Bokani, Namuto, Wadula, Luru, Hakiru, Kaltina, Hallelujah! Mukama wa yeba
buli mutu alina mukama we bonna bebamu mubajjesa muzaata mulinga bamulwanya muli bonna bebamu mu abantu abalina ennyukuta esookezaako mu kati nga mubuye mukama